Weewaawo, ng'onootereeza lubaale olina okulondoola kintu ku kintu, olina okulondoola kiki ekikulembera kinnaakyo. Wabula toyina kumala gakola olw'okuba baŋŋambye nti ndiko Mukasa, olw'okuba baŋŋambye nti ndiko Ddungu. Ogende ogula ebintu oteekewo oba okwasibwe buli ky'osanze. Noolwekyo oba olina okugoberera obubaka bwa bajjajjaabo. Omukulu ono agambye nti jjajjaawe yamulangidde okusaatuuka n'agamba nti naye nga musaatuuse nga mukeddeyo ate nga nina bye njagala okubatuma. Ako nno Kabaka omulangira ono k'afunye kakulu. Jjajja we amubadde ku mutwe abadde Muwanga. Okitegedde abadde Muwanga n'alaga ekibbo kye mu bubaka bwe kibadde jjajja Muwanga ogambye nti n'akulinnya ku mutwe n'alaga ekibbo kye kibaddemu ebirimu n'ekibbo ekirala kibaddemu ebirimu ekirala ne kikwata omuliro. Naye kyokka nga yeemulugunya nti ekibbo kino tekirina kukwatibwamu mulala wabula ggwe ate osobola okukikwatamu. Akatuntundu ako tekirina kukwatibwamu mulala naye ggwe osobola okukikwatamu. Si buli muntu, si buli baluganda, wabeerawo ebibbo ebikulu nga ggwe wennyini abazzukulu obateerawo ekibbo oba mulina mpagi ya ssabo, oteekawo ekibbo mwe batuukira. Kati ate ggwe mw'oggya amakula n'ogateeka mu baana oba mu bibbo bya lubaale oba mu nsawo za lubaale. So si buli mwana, si buli muntu nti ajja kujja atuukire mu kibbo kya lubaale butereevu. Wabaawo ekibbo ekiteekebwawo buli omu mw'atuukira. Bino bibeera bya twekisize. Omwana abeera aliwo ng'avunaanyizibwa afuna w'abiteeka oba mu kasubi eno mu kasenge ye nga y'abikwatamu. Mwegendereze ensonga eyo, ekyo kimu. Ekirala, ebibbo bibadde bibiri, kibbo kya Muwanga kyayise ekikye n'ekibbo era ekirala ekibaddemu ebirimu ne kikwata omuliro. Ekibbo ekikutte omuliro kiba ezo nsonga za Kiwanuka. Kiwanuka abanja, bwe muba temwagala yokye bintu, abanja. Kitegedde? Kyokka ogambye nti ne nkusanga omulangira Jjuuko mu katundu akamu, wabula ng'olina engeri y'entuuyo oba ngeri y'amaziga mu maaso bwe bityo kyonna kikiri. N'ogamba nti naye nga mukeddeyo, awo nga ndaba musaatuuse ate nga nina kye mbagamba, nze nina kye mbagamba, nze nina kye mbabanja. Akati bakugamba nga yakugamba tubadde n'abakulu ba mirundi ebiri, omukulu nannyini kibbo ekikutte omuliro n'omukulu Muwanga abadde ku jjoba. Omukulu Muwanga yagaba omweso ogwo era yagugabye. Omweso guli ku kiri ekibbo ekikutte omuliro. Kyokka bano abazzukulu balabika balina engeri gye benjeera, balina engeri gye bakolamu ebintu mu ngeri y'okugamba nti tutuuke wali tukole ne kino, tutuuke wano tukole ne kino, oba tugende tukole kino. Kati mu bye mukola oba mu bye mutambuddemu waliwo ko kye mubadde temunnatuuka kukola. Nze kye simanyi era gye siri, waliwo kye mubadde temunnatuuka kukola. Kyokka nga Muwanga y'abadde ku mutwe ye jjajjammwe abawa omweso kati muzzeeko kino muzzeeko kiri. Naye nze omweso gwe ndaba ng'olaba ku kibbo ekikutte omuliro nti ndaba nga Kiwanuka ababanja, ndaba nga Kiwanuka abayita. Bwe mubeerako ne bye mulimu ndaba nga abasaatuusi abakola ekintu ekitannatuuka. Muyinza okuba mulinako oba mukolo oba ki oba ekintu kyonna kye mwakola oba mu biseera bino oba biri naye nga si kye kibadde eky'omu budde obwo. Okitegedde? Kwe kugamba nti mubuukidde kwe kusaatuuka. Mubuukidde. Lwaki musaatuuse? Lwaki mugenzeeyo? Jjajja we adda akugamba lwaki mugenzeeyo? Ate nga Muwanga alaga alina by'abanja. Lwaki mukeddeyo? Mukeddeyo waliwo ekintu kye muli mu kukola oba kye mukoze oba kye mwakola naye nga mukikedde nga tekiri ku mutendera ogwo, nga waliwo bye mulina okusooka okugenda nga mwebuuza nga bwe muttaanya. Kati ekibbo ekikutte omuliro ndabamu akatuntundu oba kakiwanuka. Kiyinza okuba ekibbo ekikutte omuliro nga muyinako ebintu ebyabakwasibwa nga tebirina bakwasibwa. Okitegedde? nga Muwanga akyababanja. Ku myeso ebiri kuliko omweso gumu. Muwanga ayinza okuba abayita ng'alina ky'ayagala mutwale, oba Kiwanuka ku katundu ak'ekibbo okukwata omuliro nga Kiwanuka alina ky'abayitamu mutwale ebuwanuka. Okitegedde? Kati omweso guli awo. Muwanga nga Muwanga agambye nti lwaki mukeddeyo? Era Muwanga y'ono gwe musanze abadde atuyanye gw'olabye nti nkulabye mulangira. Okitegedde? Y'omu y'abadde ku mutwe, y'omu y'ono gwe musanze, just editing. Age lwaki mukeddeyo? Kati lwaki mukeddeyo? Lwaki musaatuuse? Waliwo oba eggulo oba jjo oba luli oba omwezi guli ebimu ko waliwo ko bye mwakola nga mubikedde nga bibadde tebinnatuuka. Kye kibbo ekikutte omuliro. Waliwo ko bye mwatabula mu kasubi yammwe oba nga bibakwasiddwa oba muwanze mayembe oba biki oba bakwasizza kibbo naye nga si si bya budde obwo. Kyovudde olaba musambwa tegubyagala oba nga si bituufu. Lwe ludda lwe ludda lw'ekibbo olukutte omuliro, obwo obusungu bwa Kiwanuka. Kati still era tujja kusigala nga tugamba nti oyo Muwanga y'alina by'abanja. Kale nno kansubire nti mutegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.